Musaza kya dondo ekitongole kya Kampala Capital State Authority ekiddukanye ekibuga ekikulu Kampala kiyimirizza mbagirawo omulimu ogw'okuzimba ekizimbe ekikubya abantu mu kisenyi mu Kampala nga kigamba nti kibadde tekituukaganye na mutindo. Ekizimbe kino kikubya abantu musanvu, omu afiriddewo ate omukaaga bo bafunye ebisago era nga baddusiddwa mu malwaliro agaliraanyeewo. Amyuka kabwejungiro w'ekitongole kya KCCA Engineer David Luyimbazi agambye nti ekizimbe kino enzimbibwa gy'ekizimbibwamu si ya mutindo era bakiyimirizza okutuusa nga injiniya w'ekizimbe kino annyonnyodde obanga byabadde akola ddala abitegeera. Genzuddewo site teri safe n'akatono because ensima gye baasimamu si ensima eraga obwegendereza because site okusima foundation is so deep and it's protected. It is obvious. Katiringa amazi katigana fuiza etakere no nidi yikam. Ati walo nebizimbe bitudewa guru wa excavation. So it's a very very dangerous operation which this site has been conducting. Tugenda kulaba tutereze ebintu tabenga tutereze ebisobye tulina kugalawo obviously. Because walo bulagajja. Chechi tu follow bulagajja babadewa. Because ensime no sinsima ntu. Okuzimbe kizimbe no zimbe kisenge kya bulijjo. Of protecting against the takangiri. Tichisobola kuba na maanyi ako ku protecting abantu bakulira mu site. Bakaona okukizimbe kino batubuulidde nti bakedde kuzimba naye ng'ekizimbe kijjudde amazzi era we kigwiridde babadde bagezaako okuganuunamu. Badde nzagenze kuwa nokusima amazzi kuna ba maaso. Naye nzagenda kulaba bana baluwansi. Zagambe banange wai muveyo. Batokiriza mu kugenda ati haji agambe motogenda yeye wansi. Kitegeda mbera bayimiriza mu motogenda yo. Zagenda kulaba dekikabana ngabali wali bagenze kulaba mulimu wali. Itakoyo nakolechi na vayo na basanga abalala baduse kati mu itakabada mbise. Abade sigade wano mutre. Natandika kukaba nze nakwata kumbi nze natandika kuchimba. Nze natimitaka nze namujija yo naliko mudwaliro. Kato na afude baita kato bambi itakabade mbisenyo. Sanga oba nangu wetubade tugendo kola nago. Netukiri la wansi. Nesanga mazi zinga manju wabade tubade tugendo kola. Nemba gamba, tetuse oka kola. So ketu nune mochi, mazi gano. Nendo uza bafudeyo. Nenyambu keno, tekeka masanyazi, tekeko pampu. Genzo tuka nga masanyazi gako zeshi, gawedeko. Nengamba ingini ya wabade wa ingini ya wabade wa wabade atuse. Nemba masanyazi gawedeko. Tiko zetu tia. Nangamba tufurumia generator. Tufurumia generator, nengikole zao. Megano kwaka. Ekizimbe ekigudde kigambibwa nti kya Haji Katimbo era nga yaweebwa olusa ekitongole ekya KCCA okukizimba. Musaza Buddu akakiiko ka disitulikiti y'ebukomansimbi akakola ku mirimu egy'okuzimba n'obutonde bw'ensi kawabudde abateekerateekera bukomansimbi nti balina okutunula enkaliriza naddala ku makolero n'amasundiro g'amafuta agongedde okuzimbibwa nga tegali ku pulaani. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali bukomansimbi. Akakiiko kano akabadde kakubirizibwa nnyini ntebe wako Meme Aleni. Kabadde katunula mu mirimu egyasembayo okukolebwa mu mwaka gw'ebyensimbi gwe tukubye emabega okuzuulira ddala oba emirimu egyo gyakolebwa ne giggwa bulungi. Abakiise nga bakulembeddwamu owaabigasa mu West Dennis Ntensibe Ssaalongo ne Jovanis Byalugaba bawabudde nti obubuga bungi bukulira ku misinde gya yiriyiri nga kyokka enzimba mu bubuga obwo teri ku pulaani ng'ewamu oyinza okusanga amasundiro g'amafuta n'ebyuma gamba ng'ebisunsula emmwanyi ng'ate bizimbiddwa mu bubuga makkati omusula n'abantu ekintu ekiyinza okukosa enkulaakulana nga wayiseewo akabanga mu maaso eyo. Bano basabye abateekerateekera bukomansimbi bawabule ku nzimba ng'eyo basobole okuteekerateekera bulungi obubuga buno nga balambika kuwa ewalina okuteekebwa amasundiro g'amafuta nawa ewalina okuteekebwa amakolero era abo bongedde ne bawagirwa abakiise abalala okubadde Nayiga Margaret owa Bukomansimbi Town Council kusa akiikirira abakuze mu myaka n'amato Rehema ng'ensonga eyo abakulu bajyanukudde bakugitunulamu balabe ki ekiyinza okukolebwa. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebuufu Junior ndi Bukomansimbi.
Musaza Busiro akulira ebyenjigiriza mu district ye wakiso Frederick Kyenji Kinobe akawanga mudda ategeezezza bannamawulire nti gavumenti tekyamala gagaba license ez'amasomero aga secondary okujjako ng'otuukiriza obukwakkulizo nga akasooka kwe kuba n'ettaka eriweza yiika 5 ate nga kopi y'ekyapo yino okugikwasa district. Omusasi waffe Ssaalongo Kawuma Masembe y'alina ebisingawo. Kyenji Kinobe okutuuka ku bino abadde ayogera ne bannamawulire ku mulanga gw'abantu b'omu bizinga gwe bakubye eri gavumenti okubazimbira essomero lya secondary. Ategeezezza nti bano si be bokka abaagala era abali mu bwetaavu nti naye disitulikiti y'Wakiso yonna eri mu bwetaavu nga naye ku luno ekitundu kyonna okuweebwa essomero ery'ekika kino balina okubanga bawezaawo yiika 5 ez'ettaka ate n'ekyapa ne bakikwasa disitulikiti olwo ne balyoka babawa essomero. So obwetaavu bwe buli bungi nnyo kwetwala district yonna ye Wakiso, bungi nnyo bw'amasomero ga secondary schools, naye ate tebuli mu Wakiso yokka, buli mu ggwanga lyonna. Kati gavumenti etunulira neeraba enteekateeka n'ettaka nga bwe liri. Ku mulundi guno twagala ekyapa nga tukiina ettaka yiika 5 nga weri nga limanya ga district, atugende maaso n'okuwandiika n'okusaba pulanga sobunefuna amasomero ako. Mwami Kiyinji ayongedde n'ategeeza nti okuba n'ettaka ate tekimala, wabula n'okuba n'amasomero ga primary agatuka ku kibiina eky'omusanvu agataka wansi wa 5 agalimu abayizi abamala okubeezaawo essomero erigenda okubaweebwa. Ekisookera ddala mwe abaagala okusaba essomero mulina okusooka okubeera n'ettaka eka 5 nga zina n'ekyapa nga kiri mmanyaga district. Ebyo kimala okufunika nga weekiri tuwandiikira minisitule y'ebyenjigiriza nga tugiraga obwetaavu obuli mu kitundu ekyo, omuwendo gw'aba anto ogulimu amasomero ga primary againa P7 n'abaana abatula P7 benkanawa abagenda okutwala abaana abajogenda mu somero eryo. Wanga teko okuba ng'oyina amasomero agatakansu amasomero 5 5 schools 1 2 3 4 5 nga gatuuza P7 ate nga muvaamu abaana asobola okujuza essomero ya second in government batunuulira netuna mu nteekateeka neraba sente ziriwo n'abaaba basooka okusala negenda ng'ebategeka paka lemwe batuukako n'ebawa okuzimba seed school. Bino byonna okubaawo avudde ku bantu b'oku kizinga zinga mu ggombola ya Busi okwekubira omulanga nga baagala bazimbirweyo essomero lya secondary nti abaana baabwe bangi bakumye mu kibira kya musanvu. Bagamba nti luli ennyanja ebadde ebayinula nti naye ku luno ebintu byakaaye anti ennyanja baagi bagobyeko nga kyebalina okutunuulira abaana baabwe obuseere by'omumaaso banaakola batya nga tebasomye. Kula kyabasa Kawuma Masembe wano ewakiso. Ate Musaza Buddu ledio ya Ssaabasajja Kabaka Kyabasa Mujugumiza Gwanga wetuogerera ngewerereza mu kibuga Masaka n'abaweereza ab'enjawulo nga bagaba ekikapu n'okuwa omukisa abawuliriza okulanga bizinensi zaabwe nga babeebaza okuwuliriza ledio eno ensajja. Omusasi waffe Ssendege ya Muhammad Byayi ali Buddu. Mu kiseera kino abaweereza ku CBS FM nga bakulembeddwa mu Patrick Omujuuka, promotions manager ku redio eno, bali mu kitalaga kibuga Masaka nga baddiza kubawuliriza baabwe okubawa ekikapu n'okuwa omukisa abalina bizinensi ez'enjawulo okulanga bizinensi zaabwe ku bwereere ng'akamu kabonero ak'okubaddiza. Olunaku lwali lwakubaayira omupiira wakati w'abaweereza ku CBS mu kisaawe Masaka nga batunka n'abasuubuzi era nga buli omu aweera bw'agenda okuba munne goolo era empitirivu bazitwaliye mu kisero. Tujjidde ku mpewo ng'abawuliriza bali mu kufuna ekikapu n'okutumira ku bantu baabwe n'okutendereza CBS olw'obuweereza obulungi ddala bw'erina ate n'eddiza ku bantu baayo. Bannange nsanyuse nnyo okubawuliriza titi nsanyuse nnyo okuwuliriza sikirowoozangako sikirootangako mutuufu nti ndiraba ku bantu ba CBS we nti kwefuuno leero mukutte nako kituufu yeye. Nesingomanyi wakutte gwe bannange ndi waneeno okulwevviira ku paaka y'essemba bule ntunda ddagala lya birime ery'omuddo bigimusa nebakwongerabana soda nebampa sukaali nebampa sukaali nebampa omunnyo. Atolo ku saa 2 ez'ekiro lunaku olwaleero wagenda kubeerayo empaka za bingwa amabingwa ku kifo ekiyitibwa Choma's Lounge wano mu kibuga Masaka ng'ababbinkana mu by'emizannyo bagenda kutuuka nga babuuza ebibuuzo ate omuwanguzi wakusitukira mu birabo ebiwerako. Abamu betuwadde ebikikapu batendereza omutindo gwa CBS
okufaye nnyo kubawuliriza bayo nge bawereza ebyo biri ku mutindo ebinyuma ate nga biyigiriza ne beyama okusigala nga bawuliriza radio eno. Leero abawereza ba CBS bakusiba mu kibuga Masaka nga batalaga ebitundu ebyenjawulo obanyumyamu n'abawuliriza baabwe ate oboolyawo n'okuwanyisiganya ku birowoozo. Nze Sendegeya Muhammad Byayi ku CBS esinga zonna ndi wano mu kibuga Masaka. Musaza Singo, omubaka wa president mu district y'Emityana Afrikano ahali kundira, alabudde abasawo mu malwaliro aga government mu kitundu kino, obutagezaako kubuzaawo ddagala eriteekebwa mu malwaliro gano, ekiviiriddeko ekifaananyi kya ministry ey'ebyobulamu okwonooneka mu maaso g'omuntu wa wansi. Aladis Afrikano ahali kundira okwogera bino, asinzidde ku mukolo ogw'okuggulawo eddwaliro erya Kiduuzi Health Center 3 ku kyalo Kiduuzi mu Town Council ey'e Busunju, mu ggombolola y'e Seka nyonyi mu district ya Emityana. Yenyini ntebe wa district ya Emityana munanupu Patrick Mugisha atendeza nyomulimu ogukoleddwa okuzimba eddwaliro eryo erigenda okuyamba okuweereza ebyobulamu ebirungi awatali kutindiga ngendo okugenda mu ddwaliro ekkulu Emityana okunona obujjanjabi. Kyokona avumiridde nnyo bannabyabufuzi abeefuddemu mu kusimbira enteekateeka ennungi ekkuuli n'agamba nti bano abamu beenoonyeza byabwe abasabye beddeko. Ye kansala akiikirira tawuni kanso ye Busunju ku lukiiko lwa disitulikiti Emityana Charles Basudde asabye abakulembeze bakwataganire wamu okukola oluguudo olutuuka ku ddwaliro lino kubanga ekiseera kino tuli mu mbeera mbi. Akulira enzirukanya y'emirimu mu ddwaliro lya Kiduuzi Health Center 3 Samuel Mbowa yeebazizza nnyo olw'eddimu lino ery'oku kuzimba ebizimbe ebituukanye n'omutindo. Okuddayo mu ssaza Buddu embeera embi ey'oluguudo oluva mu Town Council ey'e Katovu mu disitulikiti y'e Lwengo okuyita eka lya Menvu okutuukira ddala mu ggombolola y'Empummudde mu disitulikiti y'e Lyantonde yeeraliikiriza abakulembeze n'abatuuze abalukozesa. Nyini ntebe wa disitulikiti y'e Lwengo Haji Ibrahim Kitata atabukidde gavumenti olw'ensimbi entono ezabaweereddwa mu kuddaabiriza enguudo. Nyini ntebe Ibrahim Kitata agambye nti ekiseera kino ekyenkuba etonnya enguudo tezikyayitikamu n'awanjagira ministry y'ebyenguudo n'ab'ekitongole kya Uganda Road Fund babongereko babongere ku nsimbi. N'oluguudo lwateekebwa mu nteekateeka yaffe eya gavumenti ey'e Lwengo okukolebwa omwaka guno gw'ebyensimbi. Ekizibu kye twafunye nti ensimbi ate zirina okukola emirimu egy'enjawulo gavumenti ya wakati n'ebitongole byayo kuba Ministry of Finance, Uganda Road Fund ate zaazisaze zaatuwadde ebitundu 12 n'ekitundu byokka. Yenyini ntebe wa disitulikiti y'e Lyantonde Fred Muhangi agambye nti abasubuzi ne bannanyini maduuka bafiiriddwa ensimbi olw'embeera embi oluguudo luno gye lulimu. Era musaza Buddu omu ku bakyala abayimbiranga Ssekabaka Muteesa owookubiri lwe yalabikangako mu ggombolola y'ebukulula mu disitulikiti y'e Kalungu awaddeyo ebimu ku bintu Ssekabaka Muteesa owookubiri bye yamuwanga ebirabo biteekebwe mu kaddiyirizo ery'Obwakabaka wakati mu kulaga essanyu n'obwagazi bw'alina ery'Obwakabaka. Omuziranga binnamukadde Nakacwa Matiridanga mu kiseera kino ali mu myaka 80 n'okusoba mutuuze ku kyalo Luzira Bugonzi mu muluka gwe Bugonzi mu ggombolola ya Mutuba ebiri Bukulula era ng'ono ebintu byawaddeyo mwe muli ebikopo eby'omulembe akataba akakwata ku byafaayo bya Ssekabaka Muteesa owookubiri ebifaananyi n'ebirala ng'abikwasizza omwami wa Kabaka ow'omuluka gwe Bugonzi Kasekende George William. Namukadde Nakacwa Matiruda agambye nti Ssekabaka Muteesa owookubiri ebbaasa ze yabawanga olw'okubeebaza yazigulangamu ebintu bino byakuumye obulungi nga kaakano ayagala abantu ba Buganda bongere nabo okubirabako. Namukadde Nakacwa Matiridde ow'engabi ategeezezza nti Sir Edward Muteesa owookubiri buli lwe yalinga ajja mu kitundu kino kaalinga keejago kennyini era ng'ono atubuulidde ezimu ku nnyimba ze yayimbanga nga baaniriza Muteesa Ebukulula. Ssaabasajja Kabaka Muteesa Tesa tesa ramura Buganda tusanyu senyo okubalaba mukuli kolukendo. Kakati ya uwe tuwa koma wabara ni wa ingi lao ni inga asema so kukulao. Mungeri emu omukaddono musanyufu olw'abavubuka ku mulembe guno abongedde okwagala n'okutegeera Obwakabaka. Bagenda ne batuwa ekiragiro ne batuwa ne batugamba
Ntikaba kabana mwagala banabira bakadde. Fe ngane bomwogero mvubuka situkana atambula. Nga omwogeddeko. Naye kati twagala nnyo kimukoze kirungi abavubuka okulaba nti mujjayo okwagala okwa Kabaka ate ng'abuulirira ate nga muzadde. Kaakati abavubuka baakikwata. Omuvubuka bw'oba okyogeddeko owulirira ddala omulabira ddala yenna ng'asanyuse. Omwami wa Kabaka atwala omuluka gwa Bugonzi Kasekende George William ategeezezza nti obubaka namukadde Nakacwa Matirida bwamutisse agenda kubutuusa embuga n'asaba abatuuze abalala mu muluka guno bakuume butiribiri ebyafaayo by'Obwakabaka. Musaza Mawogola poliisi erw'ebita kuli mu disitulikiti y'Essembabule eriko omusuubuzi gwekutte n'eggalira lwa kuteeberezebwa okusobya ku baana babiri omunti n'amufunisa olubuto. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebikira ku bino. Omukwate ye Peter Kakulu omutuuze we Mazinga mu ggombolola ye Nakasenyi ngono kigambibwa nti aliko abaana babiri okuli ow'emyaka 13 awamu ne 14 be yatunuza mu mbuga ya Sitaani omu ku bo n'amufunyisa olubuto nga bano bonna bayizi mu ssomero lya Kirebe Muzimu Primary School mu kibiina ekyokuna awamu n'ekyokutaano. Ssentebe we Mazinga era nga y'omu ku bazadde b'omwana gwe baafunisizza olubuto Julius Balyanga ategeeza nti muwala we ow'emyaka 14 baalabye embeera ye ekyuse ennyo kwe kumukwata ne bamutuuza n'abatottolera buli kimu nga Peter Kakulu bw'aludde ng'amusobyako nti era ono abadde abatiisatiisa okubatuusaako obulabe singa abagezaako ne babyogera. Abaana bano bongeddeko nti bulijjo abadde abayita ewuwe n'abasibira mu nnyumba ye n'oluvannyuma n'abawa ssente era ono bw'akwatiddwa teyeeganye yadde okukkiriza ebimuteereddwako. Ye omwana bw'akebereddwa olubuto kizuuse nga lwa myezi 3 era wano omu ku bakulembeze ku kitundu kino Godfrey Tumwekwase avumiridde ekikolwa kino ekyonoonedde abaana bano bulamu bwabwe obw'omu maaso n'asaba ebitongole ebikwasisa amateeka awatali kumuttira kuliiso. Nze Jimmy Ssekabiito ku lwa CBS wano Essembabule. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.